Akitundu ekisembayo ekyo programu yaffe eya byansi Reloaded era nga kana akanyomero kayitibwa byansi gye byaggweera. Twagala kumanya byaggweera wa. Kale anyongera okubajjukiza mwenna abatawanyiza obulwadde obwa ulcers, obulwadde obw'omugejjo, high blood pressure, sukaali, abasajja nga ensonga z'omukisenge tezitambula bulungi. Nkubira ku nnamba 07096685. Nnamba eyo ne ku WhatsApp kweri ate n'obabwera ogwange eddagala lino lisobola okubeera nga likutuukako. Abantu temwegayaalirira. Obulwadde buno osobola okuba ng'ogezezzaako wantu wa mirundi mingi nnyo ne bukulemerako. Bannange wano si byakugezaako wabula kujja kujjanjabibwa osobola okubeera nga otereera. Saagala muntu akuba ssimu ate agambe nti nze kati embeera yino gye ndimu simanyi na kumanya. Weeyanguyire ng'obudde bukyali kubanga oyinza otuuka nga obulwadde buno bukulidde ddala nga tokyasobola kubeera ng'oddangulu. Kubanga bwetwogera ku ulcers, ulcers kansa wa mubyenda. Kati abasinga mumutegeera ku stage esooka oba ey'okubiri. Kati kasita onatuuka ku stage 4 ebyo bijja bbeera bibi. Tokkiriza muntu kulongoosa nga tosoose kwejjanjaba. Bagenda kukusala ebyenda, bakalirira ebyenda naye nga ulcers zisobola okubeera nga zitereera. Ogenda kubeerayo obulwadde obwa high blood pressure. Bannange bw'obanga mbutuufu wakabutegeera tokkiriza ate kutuuka ku eri stage ng'otuuka n'okusanyalala n'osanyalala ne weerabira n'ebirala. So mufube okulaba nga mwejjanjaba. Omugejjo, omugejjo gwe mbagamba bannaye bulwadde bw'amaanyi. Musale omubiri, musale omubiri. Kubanga abantu abasinga era kubira essimu nagasega waliko omunene naye wakikola otya ate okwenkana eyo sayizi gy'oliko. Bannange mbabuulira nti bw'oba omunene kirwadde kirala ate era bw'osala omubiri nabwo bulamu bulala. Waliwo omuntu atanyumirwa butono ng'era ojja ssalako ekyo ekisaanidde. So fuba okulaba ng'ojja wejjanjaba gw'osoogamba nze omubiri gwe gumala naye njagala lubuto lwokka lwe njagala kuvaako. Leka muntu kugamba va ku bia, va ku kino na kino na kino osobola osala omubiri. Yes, osobola bivaako n'osala mukka katono naye ng'ate gwe omubiri gwo kye gwagala. Jangu nkuwa eddagala ng'osobola n'okusigala ku bimu by'okozesa naye nga omubiri ate gwo gukoze ekyo ky'oyagala. So mwettanire eddagala lino eno lya Abo n'obabwera oggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Abakyala wamala okuzaala olubuto lwayiika eddagala weeriri. Ogeze ebitategeerekeka bisambi binene, otambula byekuuta, emikono gikwokya. Ja kuŋŋamba nti nze nsala ku mikono gyokka oba bisambi byokka tukwatagane. Katweyongere nze Ssegawa Mureshid. Serugane, sekantuulire wano. Owaaye, nsobodde okusobola okunyumyanyumyamukko naye mpulidde ensonga ze alina by'ayogedde era naye ndowooza ebimu ajja kubikuddiramu. Anti kati kwegamba olutalo lwamu olw'okwagala okumaliriza oyagadde obingambira eddala mu ani ayagala okumaliriza aye bwomboozi okyaliyo oba okakasa nti musimbye amakanda ku nsonga zammwe ez'okumaliriza ez'okumaliriza pakumaliriza kuki naye nazze ne mpitira mwami ono ensonga zange nakkiriza omusawo yakutwala naye bye munkola muŋŋambireko. Akkolaki? Omwami wange talina neeki? Era nono omwami ez'ensonga ze zimu zaŋŋambye. Gwe oli awo owaniriza buli ssaawa nti omwami wange afuli. Nfuna ne vision nga mwami waayagala mpooni nga bw'otanviire ku mukyala. Mwamulowooza, muleke tomulowooza, vva mu bintu by'okwelaguza eby'omuntu. Tekatiza omutemu nti mulowooza ki? Yali akutemudde kuba mulaba luli nga wali talina kyakkola. Gwe vision ze ndaba nga nkanga okunzitowa ngolooza. Ng'akutakutta, ky'ogamba omwami alina, ky'ogamba atta abantu. Nti agenda kutta ggwe. Ate nze mmanyi byakoze abasawo mamanyi bye bakola. Mmanyi bye yakoze. Talina budde obugenda kutta ggwe ate ye tasaba naba. Tayagala abantu. Abantu bonna n'otwala n'ogenda n'omusawo. Hayi omusawo mwagala alina buli kye neetaaga. Kati ggwe oyina kakiweerabe. Oyina ki? Mwamala muno omusawo.
tuwa kumaruwa watandikina ngozu nze. Yonzu ziza ya watu. Kukazibu kwa ina garika kwera iwanpe wa saidi. Katika stono ya gamala. Yenga ya gamala. Era bicha akuruma chema. Bidi wa, ainebe zibu ababu gati. Ababu gati sebo. Kwa siba kunjala ngonsibia kunjala katindi kunkoko matunea galo inacho ngamba. Tupaza abaru wate. Tupaza wate tu inaje tuje one tukonkona neba menya. Gweze wale razo naba amenya. Na yeze jenye saba chidichimu. Chidiwa. Evi nduga, evi kubenyumba yange, evi ziwiyo na vye mtu usisa. Genda mchalo, pera mchalo. Nja kukizo kuda mchalo na hebe soko gambo mwami. Taina neeshi, chiyari ya kuzi. Gwetambula kubasa ubo, zunga angabu ya gaya na yu mwami wa atemu jemu bintu vyo nkuo ninga. Tula bati urudo kunda ba nkuo ninga, mjemu bintu vyo. Toda muna kumulo uozako. Genda kuchachiro kwa kaderi mukama. Oboli ya wabinagwa. Wabulo mwesibie kwa bambi olivulala. Mukuru, mweso nyiwe. Asate ucha ineno jina kuleka nayo. Mgo olivubi. Ande nyambariri wanga mtu usiza kukama. Haa, tatu kavi, tatu kuba nakuyo wabula. Kati Ande neno nancha ino mkisanti mbade na jitereka bulonji. Hei, kati choga bashechiri. Wazonatu zino nye nzoza na zonze nzamba. Musindika ibijini vya mwevi pie bintu vya anju. Wabula katende we kwasa. Musia namba kazi ba waka ya galila we kwasa za mwana. Mwaba bobe bakumu. Na kakala kazi babidi. Bakazi babidi. Na yomo sawoche ya wabula. Wabula vakumusajia wange. Za sina chenjagaza musajia wange. Katito jamu gena ngu masa kia vegambo vyo taina chakula. Na chenjaga chichimu. Akwele tonkwata kuma na uja kusigobu avu. Na fuse na chirwande? Ah, uja kusigobu avu. Muna inalaba nina kungandi na ikati mbulila. Mugambe ntia. Oba kukozeji. Mugambe. Muvye weso niwa mwemi wange. Mugambe. Chaya gara chona nja chikola. Ngachi. Na hii chensaba. Evi kuliko vya nsini. Gwena kiliza ya kutuwala. Anti wali don sobola. Nee kati echo nakikiriza. Eh. Na lisi kusobola akusigaza. Antu. Na ibya byansindikira. Ibyo bya mungambire bive. Taina nechi che yali akusindikide sawa mwana mugonde. Taina nechi mwana wange cha mukola. Wabula ye buli sawa abera wote omwami wanga amuloga amusindikide ebintu ebyo nabyo yabigambye amulota. Ngamba omusawa. Kati wegendereza omwana omuto. Omwana omuto bwazanya byasinga okuzanya misana ekirabirota kati nawo siba kumusajja ange yatwala omukazi ya mulowooza musawo ya mundaga ya nakugamba yalina byakola kati omwami wange igwe yagala akuyambe anyambe gye yalaga kuba ngamba musawo ya ngamba ya manyo musawo gye yagenda yasobola okunvumula ne mugamba ulise yagenda kumusawo gye kenyini musawo oyina kuba omuli mu mbeera ya bwavu kyake mzimu gye obwavu gwe gukutambulirako. Na yeye mama ngataina nechi. Na yeye msaje yagaza. Ngo mera ngo tabamba sa. Je watambaza yo watono. Tugamba bato baina che bakola. Yewe bibi waye. Ebigondi biwaina waliyo bimanyo bonji. Abo bonji kati beba wabisobola. Lwachi wamana kunza kwetewerwa nako. Nali nwani yo mwagalo ngakula kokwao. Mama kati no natelera. Mukono toina chongamba. Telera mama. Kati sa omwami gwante ditina cha makulu changa namba. Handi kati ensonga ye. Ya kumuja kuchindu ya. Echo. Omwani wanga ya kakasiza wancha ina cha mkula. Abu babi kula babi. No mwami wa. Katinganage mbalo kutu katu. Olaba wambu ziza. Wambu ziza bochari yo. Bari mamanyi wa mmaliliza. Nga tu kwa gazaji. Kareta choka gashi moi na bulamu. Ndote bulu kula ba. Ndote bulu kula ba. Choka mbebe mkaka nange no kukua ofetu wa mmalawu. Nzo kufe wonga nsiba anjala. Nsuna anjala. Mbuzi za angeze na lete wa msaweze za yabia. Mwana angetoina za waleta yu nyochiria walete mbuzi mune mkuku. Ati omami wo msao wadala wa mfele. Kumanzo naona shitegeza wadala. Wacho lite yaona. Oya ina tambula wanji. Nanti ne uwe nali ngeenda yu right sao nerai. Ayu wateku wagena mgo tuwa lanze. Kati kwenola bango inafumbi wa mganga. Nanti yamponya. Asawana. Chogamba kwenti kwenali. Kati webaza, webaza uri, nwela bilanze ya kutuwa rai. Haa, toi nasha wakayo, gali madala wanto sakatende, natuka. Kasta watuka, na ye ngejiyo watuka. Nange mungijie kibi kuliko vya mungu, nange ntuka. Tatu inache tukwa akatende, genda mchalo, gendo lime kubijia. Kati mchalo, nime kubijia, mwagala tuwe. Oba na ya gala bitu ndo, mamanyo, ni musajja mutunzi. Mwagala kutave wa fempeze vijia ni nalima. Haa, toi nasha otugamba na hawe. Genda mchachi kali.
kati gosobola sinkana omusawo olaba mukazi we yambuuzizza mbu okyaliyo kati ye anaŋŋamba ki oyagala kugamba atya ate saagala amanye nakumanya nti gwe bufune naye omusajja wamulesa mukazi we nabaana n'ensuula eri n'abaana n'asuula eri gwe tulaba nti nno wajjawo nga sirina kye najja nnyo kyamaanyi ky'ogamba omuntu bw'oba omwagadde mukitegeeza saati gy'olina gisuula eri oyite bwerere kuba afunye empiri anti wateekawo obukwakkulizo obukwakkulizo ki kutusa ebyanjala wamma nga tetulya okitegeere bw'anaaba omudagala bw'anaaba omudagala bw'anyookeza bw'anyookeza omudagala naye singa walitulya waalibaddeyo mukwana okulya ng'oli akawunga olya mukene oba olidde tewakutanga byali bw'olya ekyemisana tulya kyaggulo bw'olya ekyemisana tulya kyaggulo twalinga tetukkuta akawunga oleeta afu kati omukyalo ono ebimu ku bintu byabadde complaining akagamba bweraguza nnyo neeraguza nnyo naye singa ye yafumbirwa omusamizi okweraguza kitegeeza mukweraguza yasalawo afumbirwa abeereddera ddala mu mbuga mbeera nga sikyazunga mbangi ekizibu kyange nkimalire wamukweraguza kyokusingaate gwatabaala nze ngendayo nenvaayo kati ne byonna n'obina n'obitunda n'obimalawo kuba weeraguza okyalumwa nnyo obwavu okyalumwa nnyo obwavu nze nkubuulira bw'otejeemu eyo mbeera nze mukotedde wali mugagga walagajja nakyo omukazi ono ne bamutwala kati olaba bakazi kati era nga ye waggambye bwe yagendanga eriba oli musawo osanga ne kati byayogera nze simunenyanyi alabika ayogerera ku ddagala bamuyogaanomukazi wat tewali ddagala okutuukawo omuntu ng'osoofuna ekizigo kyeweesiiga nobeera mumakaolya mmere nokuta tulya kunonayandiisa mukene gwolaba ono nze nalya mukene namukwano neddo ndaba bubi ontunuulira otya neetegereza totya kubakati ndaba tonkuba naye luli wali onyirira totya tontunuulira kutya fe tuli bulungi nogwali obulungi kale omusawo tewamwagala nti omwagala wabula olina bye wamwagalako omusawo buli kimu yali akirina alina sente alina keya ate nga akwata yali agenza okujjanjaba keya wagiraba nti agenze kwambulula gazibu keya yagikuwa nti ne bw'oba oli mukyala nga oli muleeba omwana akuluma era omusawo akuzaalisa akuddaabiriza wadde ng'oba mubulumi kitegedde sawo kati yadde yali yanyambulako ebizibu byange naye era yankwata bulungi kukulaba nga namufumbirwa okusinga ggwe naye singa kiba nti omwami wo gwe gy'oli ofuna essanyu nga mu bizibu by'alina ate era n'amaka ge bamukwatamu nga aliwo katenda oba oli omwami wange gwennena ng'oli yakwata muono osobola baawo naye nga alina ennyinke naye nga benyinyo ne batasobola kwogera bw'aba alina kyatasaba kwogera akisirika eddala paka lwalifa kubanga omwami wange talina budde bwakatenda kyensobola okukugamba gwewafuna omusajja omunanaye afuna abakazi nga bangi bw'aba talina budde bwange yabufuna ng'akunona ewange yantu ako wali tonsobola wali osobola atani yali akuliisa we yakulabira anti kati lwaki bantwala sikuwankawanka kwabakazi namba mubeera nyawe ne mulowooza nti omukazi alina kulya bubi lubeerera kweraguza zenna ekyanjijeo nakowa okunaaba omudagala gwa buli lunaku gwensiri ne bwekuluma kate ne bakuloga essente ne bwozikwata nga zezibawa bakulega kandi yebagako naye ngampeweddeabasawo bemwagendanga kuono kiki lwaki mugenda nnyo ku basawo ono yalina baali bamusindikira amagye kaakati netugenda bamwambulula amagye naye wetwasookera ne gye namusanga lwakwatemu nga sinamuleeta wange teyambulira nti yalina bizibu byamagye neyangamba simanyi bya bizinesi alamuleeta ewaka ndaba embeera ye etabukatabuka mubuuza naye kiki agamba bagamba bansindikira ki amagye naye nga yali abikweka kati wali tubagukawo wemusanga tugenda ewalala kumbe gye tugenda gye mutwala gye bagenda omuwuyo bawe eyakubba kati oba otegedde kyogamba emmotoka erinnyeeko okuva kuno mpaka
Amajini nga mkoze soo yeti. Oh ya limba, kati vya limba limu kulimba. Yukosaja gola ba yera. Kuza nae wenye na soko gamba kati oinebe kutambula. Oyo gola ba. Kati wadimba. Akulimba. Kati wemba nimba wali ogende. Nzo nari ngende the business. Nama, bwaba limba. Oyo musao go gamba ya kujanja. Ya kujanja bachi. Ya kujanja bachi. Jase na ine chari chintambula mtu. Na ati tujani majini. Ay, business yali ya kutambula mtu. Mwalimu ya chari chintambula mtu. Anti ejichi. Samani. Kale ye ya gamba ejichi. Ye ya ngamba chigala anga. Yono ga itama kati ya business. Business ya kutambula anga mulubuto. Nedda. Gomulaba. Nzo natambula ku business. Nangestambule bulungi mbe ngafuna sente. Ena ngomu. Nendo kangwe de ne chintambula mulubuto. Nangamba chigala anga. Ajanga kumfumbide dagala. Inyue. Era ne shuona. Ono ya ga itanga majini. Kumango luto blanu manga. Nengwe niwe tinezuri manga. Nenezu manga. Ya gamba majini. Oshugulida. Na hindi chari chigala anga. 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 Guoli mani. Guoli mani. Mgamba majini. Kati ya vichusa. Kuroko wa yeru. Adipendi nga mbao. Kana nage sala kusisika na katende. Katende yera kuzana kati huya alimedeko. Na yewe mbota gambe mbao kundi jako chintu chintu. Tanyo chia ya kuzi. Oba weta wete. Banango licha msubu zinti onatama guba. Banango, jise business nti wofa tukola losi. Obo ofa nofa. Chimwaya galida chukuli. Obo ofa nofa. Siku ina mwana nanti ngenda kabilo mwana angi. Siku ina mche kwa inako kujako msungu. Ato msungu. Obo weta weti. Famila yeye nemanyo obo ofafa. Chimwaya gala chitukile. Nere, gotola bantu msajwa kufuwa umreka utafuna anga mkazi mwala. Afuna teza na mwala afuna mkazi. Olibo ya gena anga ya inazi. Katika za nange mfutewele afuna mwala. Atuko bizibu bya kubisirani ne munde kakwe banange tsani bachukuteka ko bate katende nga ugenda mu kanisa olokoke naye nga tuvudde mbyo na gamba bawe mintu tayina cha wabula na gambi omujembe nyumba yange nze na gambi omujembe bintu byo ngenda kwecha wanjije kwa te jambi ya mbasawe ne bawe oh tayina cha yinza kola na kana ofunye kakisa changanja ukana walioze mu kundaba Nalina beso nyiwa. Ogeda kumsangawo. Nalina beso nyiwa. Ati ono mkwanga batwada agala kwenta. Ndemo kasago kabonsima nyiyo. Ikale manyayo jangu. Nienda kujamba. Jangu bakutenda. Byali nabe kulemere. Ah ensonga tezaba demu kusawa. Tezaba demu kutema muntu. Nati tuganya oteseganya. Kuchi. Zo kubasa wasawa ba. Ah echo. Tuleme chiingira munye jo kusawa sawa kubanga. Boyogere cho kusawa sawa. Atuwo genze kula ini ndala. Kati nkolechi. Ngomuntu ali wana akwe udisi zako ani akwe udisi zako chogambe bizube nabyo ina bitandikide ku bango ku ventani kwamba sawo nabo atabala mu alinga na bango ali ya business na ikati kati zo zaterera oba boli boli atenga monsi ba ngani ako bwabula kati ya mama tide ya katende nange bino byali mukunga bali ku banga manyira bwabula katende saga la kuntabula katende towanga mba kunsonga anti wali obalige mchala yangambe ti wali ogende bani Aina yomu kazi kwa manye. Walinga wasanga yomu kwa manzo nzuja kumusawo noe nukwana. Tawansanga kumusawo nukwana noe tuwala kumulala. Atinari manye kote kira mfunya ateke. Kati uhandele noe nyayomba. Nga wabajina nga waji nga wakubila nga obisimu simu. Katacha ina kalika simuko. Nga wakubila nga obisimu simu katende. Banange wekaza. Kudogo liye muanjira nina kwenye sayo kula gana. Ania kusingwa kuhila bano mudagala. Nga nanawa mudagala. Na inga tetutu ukako. Kati unakutu usa. Kwazo wame nali madala. Wali madala nkaze. Na iwe ila vijate nyumba ye chifuru kwa jowe gama mwe kuwa. Ye ya kutusa kumusana gori mkota. To inacho ngamba mpana siwe ulida. Pecho mwenzi wali mwenzi. Senda. Yali mwenzi. Che cha mwenzi wa unambemu. Atali mwenzi. Ati gwe nsonga. Luachi ya mwenzi wa uli. Dini mkatu lichono gola ba. Simu sinamu. Tuali tufunye mwenzi. Ya gale dini. Luachi ya mkazo mu. Luachi ya genda kunzo woko bini. Chovola ba. Nanti chovola ba. Bwena. Ori samu sigazanga ukulesi. Wamugoba. Singana limoyezi. Onomala. Nadiba sigazanga. Okumanyanga katenda ine msendi. Omukazi ya mugoba. Abana za mchawa. Bulishimu na msuleli. Sikuwa mga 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 siba gobi. Wadesafu meneno wavua wako mtamia. Nino. Yeah. No kurabu mdagala kwa wako mtamia. Ne, wali wawo insonga. Wachi wagubo omukazi. Ulukuwe galedo. Ngawe na kunyonyode. Titwali twafuna mu utakanya n'omukyala. Omukyala atambulira ku luguudo luno. Nze ntambulira ku luliwa. Kati nga waka gudufuuse obutale waka tusikomugwa tusikomugwa. Ne ngamba naye. Emirembe gimpeddeko.
ate bwe nsango ono ku musawo ne ngamba kati engeri gye twesanze ku musawo tulinamu obuzibuzibu buli omwana bwe banaalongoosa obuzibu bwe obumusumbuwa sumbuwa osanga bwe naba nga waliwo ekitutangaganyiza ne tugamba waayi twetaaseeko ne kadalo tujja kuba tutambulira ku lupapula lutya lwe lumu ne ngamba ono alabika yantegeera ate era naye namunnyonnyola mugamba naye ninayo omukyala nagamba naye nze sifumba namujja wange ono kati nange omukyala bw'avaawo nemanya nti ngenda sigaza ono era nalwaki tokuliriza oyo gamba nti oyo akologa lwaki ogamba ffe oli omukyala mulokole mulokole bumuliru naawe lokoka yali awo obwavu bwe bwamuddu so kimanye nti nali njogerako nani nangamba nkulekedde omusajja wuuyo omusajja naabe jangulya katunkuma omuwulira nabingamba nti andekedde katunkuma naye katunkuma ne mukowa ne nkudduka bwavu bwe bukusumbwa twakoowa kweraguzaku katende ekyemirimu ekyemirimu kyokyayagala okola emirimu njagala era ne bwoba olinawo omulimu kati enkyankeera nyinza n'obutakeera nkya nendaa nagwa omulimu bagukuwa okole ozifuna oziteeke mu basawo nga bwolimukigosobola okola kusuubula nyaanya kola ki nze teri mulimu gwe sisobola kkola njapambana na buli guzze kati ebikuwandi musajja mukozi nnaemikono ebikuwakuabantbimanyire ate ebimazeeko emirembe n'ebintu ga omubiri gujja ne gukusiiwa oluusi n'ogwa mu bantu n'olambaala kwegamba obulamu bwange ngamba n'ogamba lumundi gwa mu mmotoka oba ogigwamu gigwemu kate agigwamu naawe kati ono alina makulu ki gayina kati gaggwawo oba gaggwawo gwa mu mmotoka gwamu nze kyendi wano siri mukayanira kweddiza nze siganyana nange sikuddira nze njagala osigale ewabbaawo mubyoyogeraoba oyagala emirembe mubyoyogera bange togamba nti alina byakukola tolina kyojja kukola katende muli bakusaawa nze kukakasa tolina kyogenda kukolawo tolaba nti obadde kyalina essaati tolina kyojja kukola kati nno ensonga eri eti mwami katende oba n'okweraguza kungi ku saidi kuba omukyala naye akikulumiriza kati nze yeeraguza osinga eyafumbirwa omusamize tuleme tunuulira kyono naye ate naawe kiraga nti weeraguza nnyo yo gye wantambuza yeewatono nalinga neewana naye ate weaaa lona tonatereera kati kyova olaba nagambye mbikooye mbikooye kati ki kyoyagala onakukolere ekisemba ki ekisemba ye ayogere ne bbaawe nze tonambaakirize ayogere ne bbaawe musaba busabi mirembe kati ngonze ayogere ne banze ne bbaawe amugambe nze nzikiriza mbeere bonna mukyala we obadde tonakkiriza nakkiriza mukyala we babeere bonna naye annyambe ebintu bino ebimazeeko emirembe baliijako bw'aba nga si ye yabisindika nga kituufu si ye yabisindika kati nga bw'ogaa nti bbaawe akola annyambe abijjewo oyina sente zigenda okwambulula nze nakuteekamu ezange bwonyambako ofa nze nkwata sente nteeka mu katende bannange gwolabaebyo ebintu gwoteebereza ani siteebereza wawula baŋŋamba ani yakugamba omusawo naŋŋamba naye ninakuddawo ono eyabisindika kuba yabisobola kati ante ono mugamba ye mansula bawe nga yamutuusa ku kizibu ekintuusiza wano nze wadde nakuliisa akawunga naye wakafuna waliwo abatakayina bebo kati anti nze ndi ku nkoko kitegeeza lekatiwaddenati nze yakutuusa ku levo y'enkoko kuba akawunga kange kowalya ne mukene wewalindira enkoko nenkusanga kati jukira ako akawunga akatono kuwalya kati essanyu lyoliko eryembuzi lyava kawunga kali onyambire awo bw'oba tosobola kwogera nabbaawo kumwegayira kati gwe nze mpa akasente ne bbalibbali nze nkutengeze kuba kati nze sikyalina akasente kakolaki yerwanako olaba ono omusajja bwamanyira nze nkwata esente omuwuye yatambula agende kubasaba nze buli kyange kyonna kyenakola wanyamba weebale kubanga walitonsaana talina kyamaanyi kyewansi kale oyagala sente mmeka otereere owulira mmeka ezikumala otereere nze sirina muwendo gwa sente gwe ngenda kusiawawula nze njagala kuntaasa
Gwetu gamba ntisende wese omusawo ya gamba jaku ya ntisende wese. Kwa inakuku mkwuzi chizemi mbio gamba mkutunga. Aha, mkutunga wa. Ateka chomo, go. Oh, rajala kati ya sende, njala wewe. Ojiita mkoko nti kwa kula wete osiga sende, mkofu chintu chikuwa tamunda mwishi. Yama nei baba ulirebi ebe kubakuma batu, tuwa ndigenza na mune tubabuza. Batu gamba ntine wange kubana fetubu wanga kubwa nyumba yo msaji. Nasi chepa kugamba. Nti babi kuba wangi singa bane iba babade babuli ndabo bandi badebe ebuza kye chikubwa naye chikuba wangi naye bwengo yogera amazima tulina chokola sirina chempola katende ona yogera bamuliso kudagala sobolo ko oli musamizi ya mutu tayina chayinza kukola katende tayina chibayinza kukola ze kukakasa akolechi wanyose ye waliyo ina kachi oli okogamento sira byonna babitunda ngozunga kubasawo wabitunda kati ogamba ate ero wasirana kubanga bawanga tabanga goli no obuzibu genda mchalo agende mukanisa bamusabide abelenga muchacho batayina jabira era njagenda naye mundi jeke ebintu tatu inacho ina naye wali ayogedde na agamba nti nno bawo abakola temusobola muyamba no mujanga aina sente lekate nawe oba yagala byabwere neche chukuluma gochimani anti ochimani chimuma ya gamba buganda nyumba bajukuba aina ebimutuga alota bawa anti bibinuma bibimo ebabirume ebyo enyumba kwale kuba kwetonya enkuba kwetonya nyumba bamunze kwa bikuba bikube sengukao ne uwabera naye ebyembera tebajira banga nza sabi dabakono katenda inaga zibuganje nyoze ndoba amanja gatuma owayo msajja wange yabiko mwabula wesibye ku msajja eh msajja mu yava ku busawo no buloko mu rugwa ruga buli kimuyita ma ngale aloga shi nganza tanandoga nganza tanandoga kolale ja ku chenti ya ndoga zwe na belanga na ngoli wa mpisa na ila babo ah na woli mwavu nyabavu babela nabo mu mpisa ah somanja budde mwabula bizina mu mpisa ya katendi bwati bwali ne bizibu bi Abi kabira Yesu. Nashendo uzanti okwera kuza soko kukendeze. Yagambye nabivuddemu naye njagala ekizibu kino kiveyo. Kigenda vawo na bawange. Wekivawo alinda banzeemu okuzunga ewantu wonna. Kati zo sente kwotandikira weziri. Sina wadde ekikumi. Kati agala tumuyambe. Nesati jenalimu luringa njoku itila monsonga zangi. Erola wa ino jenko medeo nsika zaachinza. Pera uvodi. Kenda baganda bakuwe sati. Kati baku yambe mchi. Wabu ya gara uyambe mchi. Kona yini ubiri liko ni bawe. Manzi janjawe wachi linawa sasura na kete. Ate mababe msaji ya mufiri. Ate ya uye wanila mwe wakola. Nse naona. Ate mwana. One ya vile eta ya manje ya manji wabi jau. Oli ya mula ba, chovola bila. Ya kusendi ke wabda wange. Ii, kubanga ya vile ya. Ya kuloga. Ii, la ya soo. Wabula mjoga no kujoga. Banda ikatendo ujoga. Atua chave la nyomu nako. Ngabi kukula kuchi. Yani wale mkula wamanga nange manya. Kala kusaja inzo kudila. Katumukole kwe tuli kwe kuchi. Ata hako kutuwa la ya ngamba. Akugambe cha mwavu ba mugamba. Akubalanga mwavu. Kwa ya kutuwa mkwano nega vida. Chofala wakubuzizo ya gala mmekezi kumala. Bwana, nisonga za mweze daba ziwa mbuwa mbuwa mbuwa. Kati. Na ye. Umwami waloche wa mkola? Sinache niza kola katende. Katende ba mkola shi. O inache wa mkola? Umuchara? Zande ya liyamurwani yotele ila. Bulikange kabuwa unga nwani ya yatele. Umatete nita inache ya kola? Amazima katende sina chenali chenali nkukoza. Bawi. Ata wakanira bawi. Kati wakanira uti omusawo. Owaye mpozi nga wankatambe amakatini. Wanyamba kakatini. Kawalo gwechoyo kuliriza nti onyamba. Na akawunga kuke nali ako. Ngene njogere muno omwami wange tulabe. Ene yanziza yogera. Mumbera bwetyo ngenda kubera nga mbasibula era mwenda mwenda babaddeko. Mukoze ky'amaanyi nnyo katusinkane ku lw'omukaaga ne programu yaffe endala eya byansi reloaded nze sigama mu Rashid.